Ku ssaawa emu n'ekitundu ez'akawungeezi, eggaali y'omukka esaabaza abantu eba ekomyewo okuva e Nammanve n'esimba mu kifo w'esimba e Kampala ate okutikka abasaabaze b'etwala e Nammanve ku mulundi ogwokubiri. Ggwe nno atalina maanyi oyinza okukomekkerera ng'olekeddwa, abantu baba bangi nnyo ate nga beesindika bwesindisi olwo abakyala n'abaana ne bagulubana anti bo abasajja babasinza amaanyi beesindika nga bw'otaba mwegendereza oyinza okumenyekerawo. Ate nno si abo bokka, abalala ababa batuuse ekikeerezi baba badduka misinde okulaba nga basanga eggaali y'omukka nga tennasimbula. Wadde ng'eggaali y'omukka eno emala eddakiika abiri ng'eyimiridde, erinze abasaabaze, mwattu nno tezibamala kuggweeramu. Nga wabulayo eddakiika ttaano eggaali y'omukka esimbule, omugoba waayo akuba eŋŋombe eba etegeeza abasaabaze nti banguwe eri kumpi kusimbula n'abo ababa bali mu kkubo lyayo baliveemu. Wano nno baanukula mu bungi nga n'oluusi basinga ne ku abo ababa baayingidde edda. Mu kaseera kano yali ejjudde nnyo ate ng'abasaabaze bakyajja. Ng'omugoba waayo ky'aba alina okukola kwe kusimbula ng'obudde tebunnatuuka. Obutebe bujjula ng'abalala bayimiridde buyimirizi ate nga beenyize okulaba nga tebalekebwa. Abalala bayimirira mu miryango gya byana byayo ne bagenda nga balengejja wadde tekikkirizibwa. Eba yaakasimbula ng'ate abantu abalala bagiteekako kakokola tondeka nnyuma nga baagala gibuukira ereme kubaleka. Engeri omugoba waayo gy'aba asimbudde ng'abasaabaze bangi, wano abakuumaddembe babakomya nga n'abamu baba bayomba buyombi. Nasaka Joweria ne Musoke Brian, KTV, Amalindirire.